Flight season na okuva mu Uganda akuda mu Dubai bazi suspendinze. Enyonyi zona zona eziva wano mugwanga ilia Uganda okuda mu kibuga Dubai bazi suspendinze. Subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona wano ku the Buzz UG mu entertainment current events ne sports mwena abamazo kusubscribinga big up chemukola kya manyi namwe abachali ku the Buzz UG eyo mbitundu byegwanga ebyenja olje musinzira okutugoberera big up on yourself chemukola kya manyi dala okubanga muchali ku the Buzz UG baganda baffe abali mu diaspora abali mu Oman katatake chemukola kya manyi dala okubanga muche 10 de ku the Buzz UG. Echirio kati esawa zino amawulire agatambula galaga nti United Arab Emirates bamaze kususpendinga flight zona eziva mu gwanga ilia Uganda okuda mu kibuga Dubai. United Arab Emirates basuspendinze flight zona oba enyonyi zona eziva mu gwanga ilia Uganda okuda mu kibuga Dubai. Era ekitongole ekitwala enyonyi mu gwanga ilia Uganda ekya Uganda Civil Aviation Authority bamaze kukakasa kitufu ddala bafunye ekiwandiiko ekiraga nti United Arab Emirates is suspending the flight season over enyonyi zona eziva mu gwanga ilia Uganda okuda mu kibuga Dubai. Embera yo bwetyo sofa bwekyali wabula abantu abadde balina plans ezokutambula nga bagenda mu kibuga Dubai bibasobedde bali stranded. Abamu badde bamaze ne kubookinga wabula kibamaze enviri ku mutwe okufuna notification nga zibalaga nti flight season ezigenda mu kibuga Dubai bazi suspending. So abantu bibasobedde tebamanyi kigenda mu maaso naye si Uganda yoka imabega kwao United Arab Emirates ya suspending flights eziva mu mawanga nga Kenya, Tanzania, Ethiopia ne Nigeria okugenda mu kibuga Dubai. Kiba kitegeeza nti neggwanga lyaffe erya Uganda nayo lyegase ku mawanga okuli Kenya, Tanzania, Ethiopia ne Nigeria abasuspendingibwa okutwala ennyonyi oba okugenda mu kibuga Dubai. So embera sofa bwetyo bwekyali aba Uganda Civil Aviation Authority bamaze kukakasa kitufu ddala United Arab Emirates basuspending the flights zona zona eziva mu Kampala oba mu gwanga erya Uganda nga zida Dubai. Naye esonga entufu esawa zino eriwo tetunaba kujikakasa. Esonga entufu tenaba kutegerekeka lwaki aba United Arab Emirates basuspending the flights zona eziva mu Uganda okuda mu kibuga Dubai. Ne tujja kuba tukutuusa ko updates zona tujja kuba tukubulira esonga lwaki tukyagenda mu maaso n'okulaba nti tukola follow up kusonga zino ezo kususpendinga enyonyi zona over flight zona okuva mu kibuga Kampala okuda Dubai. Naye the Buzz UG tukyali okulaba nti kutuusa ko updates zona mu entertainment current events ne sports mwena abakyali ku the Buzz UG mwebale nnyo kyemukola kya manyi ddala temuva ku mukutu nawe atanaba kusubscribinga ngenda kujukiza nsubscribinga onyigene kukadeka notification tusobola kwanga tutambulira ku pesi yemu.